Jjajja w'olulyo olulangira mu Bwakabaka bwa Buganda Omulangira Luwangula Basajja Nsolo ng'onatula ne ku lukiiko olukulembeze mu Bwakabaka olw'ebyobulambuzi n'ennono akalaatidde Obuganda okuvaayo bukuuma ebifo by'ennono n'obulambuzi mu Bwakabaka n'alabalaba bbulooka b'ettaka obuteetera kutunda ttaka bifo bino kwe bitudde. Ono asinzidde ku mukolo oguteekeddwa okwebaza omu ku bayimbi abavuddeyo okuyiiya ennyimba ezirwanirira obutonde, empisa za Buganda n'obuwangwa bwa wano nga ye Kiggundu Basajja Bakka nga guno guyindidde ku Forest Resort e Lweza nga gwetabiddwako abakungu ba Kabaka, abalangira n'abantu ba Ssaabasajja ab'enjawulo. Muli okusaanyawo entobazi, okusaanyawo emiti. Omulangira Basajja Nsolo nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno alambuludde ku nteekateeka y'abalangira ey'okutaasa ebifo eby'enkizo n'ayogera ne ku kusoomoozebwa kw'abantu abakwasibwa ebifo bino okubikuuma ate abeefudde bannyini byo ne batunda ettaka lyabyo. Okugeza tubadde wano jjo ewa Namugala nga waliwo omumbejja yasalako ekifo oyo omumbejja gwe twawummuza nga yasalako akapaati ako yakawa omuganda wa bbaawe. Agamba nti ebifo bino bajjajjaffe baabiweera omutango okubifuna era ne bafuba okubikuuma nga n'abamu battibwa kyokka ekyennyamiza ab'omulembe guno tebasaasidde musaayi ogwayiika nga kati beesomye okubisaanyaawo. Kale n'okutunda nagwo twaguzudde nga nagomeze guteekeddwa okuba nga gussibwa. Kale nno nkubiriza abaana ba Buganda okulaba n'abantu ba Buganda ne babbulooka bonna abalimbalimba abantu abaliraanye ebifo eby'enjawulo naddala eby'ennono. Ebifo by'ennono n'obutonde omuli obutonzi n'obuzaale biteekeddwa okukuuma bitiribiri. Akulira obuwangwa ku lukiiko olukulembeze olw'eggombolola y'Awakiso mu Myuka, Kasiko Mutaasa agamba nti obuwangwa butwalizaamu empisa, olulimi, enneeyisa n'ebirala bingi naye abamu ku bantu bino babikozesa bubi ne batuuka n'okutemula bannaabwe mu ngeri y'okusaddaaka n'awera nti kino si baakukiganya kugenda mu maaso. Tugenda kukozesa gavumenti okubeera nga abantu abo tubakwasa gavumenti amateeka gabalamule n'abo abatwerimbikamu mu buwangwa n'ennono ebivooze ebyaffe tujja kubanga tubakwasa emikono egy'ekyuma. Bano boogedde ku kifuula Buganda ey'enjawulo buli muntu n'abanga agyegomba ng'ekisooka y'empisa yaayo era ekiraga Omuganda atuukiridde. Obuntu bulamu olwaleero ekiwedde mu bantu ba Buganda olw'embeera y'ensi nga bwefaanana. Awo tujje kati abantu olwaleero oli asonga muntu omukulu Kabaka gwe yasiima bw'ate oyinza otya okugamba mbu otya Kabaka nga totya gwe yasiima. Kiggundu Basajja Bakka akwasiddwa ebirabo okuli n'ejjinja ery'omuwendo okumusiima olw'okukolera Obuganda awatali kwebalirira nga bakulu bategeeza nti kye kiseera bakoze ebirungi basiimibwe nga bakyali balamu. Ndowooza buli mwaka tunoonyeeyo enkola eyo enaabasiimanga mu ngeri ey'enjawulo omuntu ne bw'oba tomuwadde kinene naye ng'omulaze nti oli musiimu okuva ku ntobo y'omutima gwo. Kiggundu asabye abayimbi baleme kumalira maanyi mu kuyimba nnyimba za mukwano zokka wabula basennyesera ku ezo ezijjayo ekifaananyi kya Buganda ng'Abazungu bwe bakola nga bwe bakola kino baakwagazisa Uganda amawanga amalala. Tugunjeewo enkola ey'okunnyikiza okuyiiya ennyimba zino naye nga tuyiiya ku buwangwa bwaffe, ku nnono yaffe, ku butonde bw'ensi, ku nsozi tusobole okuba nga tuggyayo ekifaananyi ky'omutonzi waffe, ekifaananyi ky'ennono yaffe, ekifaananyi ky'eggwanga lyaffe okukyagazisa amawanga amalala nga bwe tulaba bannaffe bakola ebyabwe ne biva eyo ne bijja eno ate ne tubiyaayaanira. Kizza Peter yakusakidde eggulu lino ku lwa KSTV agaleero.